Atuma tuye omukulu jeno yoweri tibwabura Museveni nga yeyongedde atuma tu okwongeza mukaweefube owoku frustratinga omukulu Bobi Wine buli kyagezaako okolera bannayuganda. Ate olunaku olweggulo oluvannyuma atuma tu olw'abaana Nupu be yakomezaawo okuva mu makomera aga detention centers walimo Al Awil okubanga te olwatuuse bawambiddwa ku kisaabwe ne bajjibwako amasimu ate ne babuzibwa kajojijoji w'ebibuzo akwatagana ku Bobi Wine. Matu oluvannyuma omukulu Bobi Wine yataddewo embeera ku mukutu gwe ogwa Facebook ne Twitter n'atabukira abakulu bano era olukakana ng'ate mwatu abakulu bano bagenze ne bata abaana bano naye mu kubata ate bakwatiddwa ate ne bateekebwa mu droni. Oulira, baba tademo drone eyasobodde okubanga ebaddusa emisinde paka mu taxi park nga baba wadde ebiragiro buli omu agende mu kyalo kye era nga teri ayina kulabibwako kumpi ne offices za Nupu ekamwokya oba emagere. Oulira, era nga ne bageza bakikola ate mwatu bajasinkana obuzibu bwe batamanyi. Oulira, omukulu Bobi Wine yavuddeyo n'agamba nti that was after ngolobamaze okubanga basupendinga esaawa munaana under interrogation nga babuzibwa ebibuzo, their phones were checked, amasimu gaabwe gonna bagakebedde ne bafuna details zonna ate olw'amaze obikola ebyo byonna ne babajja ne bafuna relationship zaabwe ne bafuna contact ku buli muntu gwe bamanyi naye ogezaako making sure nti we basalira ogende kamocha obe wa Bobi Wine ate mwatu basobola batrackinga basobola batracinga ndowooza owulira eggwanga omuntu lyatambuliramu era n'avaayo ne bagamba nti lwaki ate Nupu yefudde nti yekulembedde naddala efforts zino lwaki yefudde nti ate mwatu yekulembedde ekikolwa kino eky'okujjayo bannayuganda mu side za wali mu mawanga g'abawalabu okisegeera. So ebibuzo byabadde bingi nga babuuza abaana bano naye nga ekyasinze obukulu Bobi Wine yavuddeyo n'agamba nti kwegamba baba frustratinze ne bakwata abaana bano ne batwalibwa mu drone ne baddusa emisinde mpaka mu paaka buli omu ne bamulaga eridda ewuwe ne bamugamba teweetantala kusala genda ku kitebe kya Nupu oba genda side za wali ewa Bobi Wine emagere wetukusangayo ate mwatujja kunnyonnyola ojja tubuulira oba tetwa kugambye kudda wamwe ate nga byonna babikoze baana bano abajjeko information yaabwe yonna kati bagezaako kubanga abatrackinga oba baba monitoringa era mu mbeera eyo teri akkirizibwa kuba na contact yonna n'ekibiina ekya Nupu omuli Bobi Wine n'abantu bonna naddala ba map media babadde bagezezaako okubanga ate babadde boogereziganya nabo ku nsonga y'okubanga batuusibwa wano baba receiving basobole kubanga ate ababatwala wali ew'omukulu Bobi Wine olubagambe ensi story yaabwe na byonna bye bazze bayitamu ekyo government kyetayagalira ddala kyovala batibukabulwa akola buli ekisoboka ogezaako ofrustratinga buli effort omukulu Bobi Wine gyagezaako okukola olw'ensonga nti bo ate essaawa zino ekintu kino bandibadde bakikola dda engeri gye kiri nti egavumenti essaawa zino eriko bandibadde basindika dda ennyonyi zaffe zino ze tusiiba tulabako wano ne baddusa ne bagenda ne bajjayo abaana bali mu ezo detention centers ne babanga abakomyawo ewaka naye ate nabo bali awo omuntu wavuddeyo kubaako kyakola ate bamutaddeko embeera naye ng'ebintu nga bino Katonda naye oluusi ebyaddala ababiraba naye nga abaakuwa buwi budde wabaawo budde obutuuka n'agamba ekimala kimala naye nga ku mukutu oli ku PROJOURN media likinga commentinga era mwatu osubscribinge.